ebyo omugenzi Baby DEO bo abantu olwedde bavuddeyo dda ne bamusalira omusango nga yakava mu bulamu bw'ensi eno naye nga muli mutya baddiya mwasibye mutya mwasuze mutya kansubire muli bulungi yonna yonna gye muli okulabira tanaba subscribinga mukwano kusaba soko subscribing emeran k news liking eno video sharing commenting ateekako notification bell ako akadewe nteekayo video obeerenga togisubwa naye nga muli mutya kansubire muli bulungi yonna yonna gye muli okulabira munange omugenzi Baby DEO ye yafudde olunaku olweggulo era nga yafiiridde mu kabenje yafunye akabenje kali dekabusa akagenze n'obulamu bwe era n'emmotoka gye yabaddemu yalabiddwako nga bambi yo teri mu mbeera nnungi yonna yonna yaweddewo yonna yonna yaweddewo nga w'okiwulira so munnange oyo omugenzi ye waate obulamu bwe bwe bwagenze naye abantu abasinga bavuddeyo ne bamusalira omusango ne bagamba mbu yali yeesiga sitaani naye sitaani tamuyambye jjukira ye abadde musajja wa byabuwangwa ebyo ngakkiririza mu bakatonda bajjajja ngakkiririza mu mizimu mu misabwa amayembe era n'erumu baaliko awo ku live awo ku TikTok ku live ya omwami Kabaata nga baliko n'omulenzi amanyiddwako nga Rama ng'oli agamba Allah ye mutuufu ng'ono agamba emizimu n'emisambu okusamira bye bituufu bannange nga bali awo bawakana nga buli omu agamba kino kyekisinga ng'ono agamba kino kyekisinga so munnange yavaayoko naawo n'agamba nga wagenda okuba ng'ayokya Bible mbwagenda kuba ayokya Bible kubanga ebyo byonna bya bulimba abantu baava ku buwanga bwabwe kunono zaabwe badda mu kusinza bintu birala ebitali bituufu so munnange abantu bangi bavuddeyo ne bamugamba yeesiga masitaani yeesiga mayembe yeesiga emisambwa naye nga ebyo byonna tebimuyambye nabamugamba bannange lubaale ye tatereera ate lubaale tasobola kuyamba mbu ate yagenda n'atandika okuzanyisa lubaale okuzanyisa amayembe ng'abikola mu komedi so bwe ebyo tebabiteeka ku like ku midiya tebabiteeka mu kamera w'obiteekamu bibeera bigenda kubanga bikusala bibanga bigenda kubanga bitwala obulamu bwo era n'emikwano gye mingi givuddeyo awamu ne mukyala we ne bagamba mbu nabaddeko empewo ng'era amanyi ebintu ebigenda okuba nga bibaawo mbu era abadde akimanyi bw'agenda kufa kuba alina mukwano gwe gwe yagamba mbu nno amuwerekereko bagende eyewaabwe gye babaziika asime entaana ye ebeerewo kuba amanyi saawa yonna agenda kufa ng'era agamba mikwano gye nze saawa yonna ngenda kuba nfa era ne mukyala we yavuddeyo naye n'akakasa mbuno naye yamugamba mbuno anaaterawo okufa so ekitegeeza ye oba emizimu oba emisambwa gyali gyamutegeezaako mbuno saawa yonna obulamu bugenda kubanga bugwayo so munnange abantu bo bangi bavuddeyo ne boogera buli omu n'ayogera kyayogeddeawo naye omwami Calvin Kayanja yavuddeyo n'agamba mbuno yamugambanga mbuno ebyo byamasitaani abiveemu ebyo ebintu by'okusamira ebyo ebintu byabajjajja ebyo ebintu by'emizimu n'emisambwa amayembe abiveemu abiveeko kubanga si bituufu naye nga ye tamuwuliriza n'amugambaawo bwe yamugamba alokoke n'agaana era Calvin Kayanja avuddeyo n'akubiriza abantu okulokoka n'ayongerako awo n'ebigambo bingi nnyo ebijja nyuma ng'obyerabiddeko era ng'obyewuliriddeko so ngenda okuba mbalekerako waneeno Calvin Kayanja mumwewulirireko era mumwerabireko biki bye yagamba omugenzi bingi nnyo byayogedde mu video so video yino mubeere bulungi mweraba Baby DEO amayembe gamusaze naye namugamba wano ne mugamba ekintu kye bayita amasitaani
chayo nona kari ya yo, chigenda kumaliriza nga chimaze wobu la mubuo. Kastani natandi kukumula anga azanyi sarubale katemba. Nemugamba stani taro koka, ateta inagwa ya gara. Ogenda kumaliriza ngo ogenze, siche chitu useo. Narina ye kulaivu ya kabata. Nemugamba wegende leze nyo, ole mekufanga toro kose. Baby Deo nemugamba stani oyo guoza nyisa rudo. Oyo gota andisa na ukuleta kutikitoku. Agenda kumaliriza nga kusanyiza o. Bangambi emoroka yaba devu gayoka. Emoroka bajira bie kukubo. Nga yevu gayoka. Nga rubala motuwala magombe. Nenda mugamba. Nemugamba Baby Deo wegende leze nyo. Atisti dokoka. Stan takuagala agenda kumaliriza nga maze obulamu bwo nga mayembe agafudde katemba. Nemugaya Baby Deo ogenda kufa. Stan yazikiriza kali yayo wali muyimbi na erubale yamanyi gona yagakujjako akufudde mularu. Agenda kumaliriza nga akutute magombe nga wakana. Kati kye kiriwo. Kati olero si mugenzi. Namwe mwenna abali mu byama Stan bijja kumaliriza nga bibalidde. Stani si mulungi, stani mubi. Mwe wale nyo stani, murokoke. Muderi Yesu Kristu, muderi mukama Katonda. Rubale kwa mwe sembeleza bote ya majini ya mastani. Gagenda kumaliza gatutogula mubuo. Baby Deo abade wanonga azanyi sama yembe rudo. Wagama njaga kusindiki renu. Wagama njaga kula buwenti. Nena mula vula. Kabata ye mujulizi wange. Nemugamba agama yembe gota andiso kuzanyusa rudo. Gagenda kumaliza gatutute. We tunuli o tunuli le kari yayo. Wali musajja muyimbi. Wali okuba hiti kuhiti. Okuvali watandi kebya mastani. Todangamu wadoku gegenya. Wadoku vera upcoming artist. Nemugamba stani agenda kumaliriza nga akusaze. Agenda kumaliriza akulidi. Agenda kumaliriza nga olimufu. Stani watu wasasura. Banange mwegendeze ebintu bya mayembe ebyo majini. Muve kurubale, muve kumizimu, murokoke moderi Yesu Kristu.